Prawa Upper Farm. Mm. Era ya gamba Upper Farm waika mwali mukatego. Upper Farm bagambi akawala ako kaina empisa. Ne era munange omwana obuwala ayinzo banga inebya mchankala nyeno na dake eno teguba musango. Aye bagambe fena yetu naba X. Na yate Upper Farm yali acha mwagala. Era Upper Farm yagala DNA yacha ino okukiriza nti omwana suna ben gwe bamusibako uwe. Omwana Maria gwolina. Mama omwana yabamanyi tata omutufu. Andikati wano wetu itaga ntuduri yali agala DNA nga jitia. Mwagala mugenda na swalira bwereri. Choka mwana suna beni. Mwana wa suna beni na ama tuga oboga lava. Toma imu kufetu ya bechika tulavisa maso. Ateba senga. Osoka tu ala wa senga. So, Upper Farm is claiming, I inabi hatu nyonyola developments, okay. Ku relationship yu na ono ye Mary, mchalo na agambo kubanti, alikucha pacha suna beni, nga mchala. Kana kano kadeka hili, bato msana gukuba nyo. Nene uingide nyumba nga tena. Mbulijo za sente za Mary zira gawanga, te mfumba atakula. Tomaye mbumwe mututerekera. Suna beni nga saba Mary. Eza bawo ziba za mwe. Sente yomchale inakuwa iye. Nene suna beni ina narongo. Narongo chi. Ina narongo. Mbaya ukanada. Katita ina bana. Ata abarongo tebaba teka bali. Anti abana ila Mary ajaba kuza. Aneda. Ama Mary yola abana bafegu wa muzanyo. Tugenda kuza abana. Anyway, so peku Upper Farm on this one. Nabadawo mukadde wange nankubira mama wange eka nangambu wai nozaala omuzukulu notatumuleta tumulabeko tumutuma amanya aliwa andi emboozi etandise egamba omwana ayinza oba wagundi omwana ayinza oba wagundi kati ntandikiddeawo nebyo byazze byabadde mukakati nkwatagana ntya ne ango suna beni Mary nambwayo ndoza tutandikire ku okwagala nako ne Mary nambwayo kwatandikira kwakomawa kakati nze nakulyawo obulenzi lwero jibamuzaala Mary jibamuzaala kati mukumuzaala eyo twavubukira eyo bwetuma lusomeno bwetudayo eyo kati ngabo omanyi nti omwana ngamba jayingira kibuga nze namulete site kiddemu nze namulete site waletani Mary nambwayo e Kampala. Ekikulu si kyekyo. Tubeera obeerawo tubeerabeerawo. Kaakati twatuuka time nga tulina we tubeera mu kikomera kye kimu ne Ango Suna ne Mbazira Tone n'abalala mu kikomera kitya? Baneiba. Baneiba. So tubeerawo ne nambwayo mpola. Kati ffe tubeera kyemmanga Ango Suna babeera wali ne bambazira. Mbazira yali aliraanye Ango Suna Ben bali wamu. Okay. So ndoza balina program gye baali bakolako Mary ne Suna. Embewe banyingi. So Mary teyalina mmotoka by then. Ate nze navanga mu bidongo lyali tavuga. Okay. Etamanyi vuga. Kati nze nsula mu bidongo nkomabira na 10, 11, 10, 11. Oba okoye. Kati nze mbanyingira nga bo bakola ki? Omukyala afuluma. Bo. Nga bo bafuluma. Bakolanga program emu tusula mu kikomera kimu. Ono talina bwagendera ku boda. Ngatoli avuga. Kulaba. So Ango Suna. Ngebisele bisinga. Ebisele in fact ebisele byonna nga yatwala kono. Era nga manyino go waye mu bugambo bwe mba nyingira. Nga afuluma. Ndi waye mugambo tugire yambali tugende budde. Nga bugama ntu ina family yaffe. Nebo tufuna obutakkaanya. Tulopa wagundi. Yatwanguira. Okay. Era nga okay. Ne Ango Mbazira. Nenga Suna yali omwangu ennyo. Kubanga yali mukwano gwa nambwayo nnyo. Olunaku lumu. Mbamba ku show. Navayo sawa nga era zaali mu 11. Ono yali azukuse nono nga azukuse. Bali mu mmotoka ya Ango Suna. Kati nze nafati ya kaboda. Ntuke waka nga bumanyi mmotoka. Kudua pinza wanyo ufata kaboda. No yingira. Yingire waka. Kati bali batadeke tala mu mmotoka maso. Etulunde mu geti. Ne small geti nzigule. Okay. Kati nze nasanga small geti nzigule nga sijisanga ngako. Ngendo banga ligiza na bimotoka. Nina basi, ngendo batu nulia, ngendo tunawe ndi mwendabili wa mwemaso. Etuude mugeti. Nalaba abantu nga baki isinga. E waka. Ne mutima ni ngamba bwe nyingira. Bagenda laba anti mba kozechi. Mbalabye. Nalisi na chagala. Zini soka nzile kubale. Ila mba nakada kubala nge motoka yekula chi. Mbaki nebe sumuzo mitade wanu. Aya. So bulambwe butu bwatandikanga. Kakati olunaku lumu
mfuna mu butakanya nono oweka omuchala e butakanya suna yabuterezanga nenga bangu muyayi kanzo kenveko wa e waka omwana no yetereze mukuvawe waka mu wiki emu te yangu bila simu nenga yangu bilanga bulichi buli runaku buli sawa ngende okudde wange omukazi afumba angu we wabula we waka eh nabula mu windows ane wite ya ya wera ninga ngata nkubira eh nasanga afumba wa anko so natya nyu nibinganga nyu nenge lije siri musajja muogezi temwanda bako ngalo kito tugamba siri webyo anko suna namusonyiwa ate samu nyingira yade yango lechibye nyu namusonyiwa ate sa wamunyigira oshegede nakale nachi kulo toli mukayimba ka era kibindeze kibindeze ko lero nga ndabe linya lyange liyita yita munyo yeah. Nenga baka kanyinyula abantu ekikola ki.